alina akasolo kanene nnyo, alina gwandogoyi, alina mbuukuuli yennyini. Bba wange alina akasolo kanene nnyo era mpulira ndi mu bweraliikirivu bw'amaanyi nnyo. Sikyalina appetite eyeegatta naye era buli lwe mmulaba nga akomyewo ewaka bannange mbeera mu bweraliikirivu nnyo kubanga omusajja ono buli tubeera tugenda mu kikolwa omutima gwange gutya nnyo era mu butuufu omusajja amazeeko emirembe. Kyokka ng'ate ebintu byonna ebirala byonna ewaka abikola bulungi ng'omusajja ow'obuvunaanyizibwa. Omusajja akola omulimu gwa bbeeyi, alina empisa nnungi ne bannange alina gwandogoyi. Omusajja ono ammazeeko appetite kubanga mu butuufu wadde ssente azita, wadde ndya bulungi, wadde neeyagala ewaka, naye ekyo ekintu eky'okubeera ng'alina akasolo kanene nnyo ng'alina embuukuuli emmazeeko emirembe era mpulira simanyi kyakugikolera. Mbadde nsaba bannayuganda bannange oba waliyo omuntu eyo amanyi ku solution gye nnyinza okukola. Omusajja wange mpulira saagala kumufiirwa kubanga si kyangu okufuna omuntu ategeera ng'omusajja ono. Tanywa mwenge, tatamiira, talina groups, ate ewaka mu butuufu akonsidalinga ng'omusajja yennyini, naye alina mbuukuuli. Bannange alina gwandogoyi, bannange omusajja alina akasolo kanene nnyo. Nkoze ntya okumumanyiira? Ate saagala mulowooze nti nno nze kennyini nti ndi nabukalu, nedda. Ndi mukyala nakuzibwa era atuukiridde. Ndi bulungi nnyo kwegamba ŋŋenda bulungi nnyo emugga, sirina mutawaana gwonna. Omusajja ono ne bw'akola atya, ne bw'ankola romansi atya, ne bwe tweromansinga kwegamba nzenna ne ntuuka n'enjeba, naye omusajja ono bw'atuuka okuggyayo batuuni, bannange embuukuuli ye gwandogoyi gwennyini. Bannange omusajja ono kale yalibadde ng'alina ogw'endogoyi nga munene naye ng'ate si muwanvu. Nkugambye owulirira ddala ng'akuli mu byenda. Bannange nkoze ntya? Omusajja ono mugambeko era bwe mugamba waliwo solution ayinza okukkiriza n'agenda kwegamba bamukole plastic surgery ye gyeri, wali eddagala eriyinza okukendeeza ku bunene bwako. Ate omusajja ono alina amaanyi mazibu, bw'akugwako jjukira oli mu kulumizibwa olw'okuba embuukuuli ye nnene, alina gwandogoyi ate muwanvu, ate kw'oteeka okkulwako ebbanga eddene, wamma wenna n'ovaawo ng'obabiridde. Bannange nkoze ntya? Nze namugambye ekigambo kino nti amaka mangi era famire z'olaba ezo zigumidde ebizibu bingi. Bamaama baffe okutuuka okutuzaala baagumira ebizibu bingi, so si buli kintu kyonna kyonna ky'olabye mu maka nti olina okukyogera era olina okukibuulira abantu bakuweko solution. Ojja kgenda obuulira omuntu alina ennogo ku ggwe nga tajja kukubuulira kituufu, ajja kukubuulira kintu kijja kujja ku mulamwa, ajja kukubuulira ekyo mu butuufu ekinaakulemesa okubeera n'omusajja wo. Ng'ate era omukyalo ono nga bwe yawandiika era nga bwe yaŋŋamba, si kyangu eky'okufuna omuntu ategeera. Omusajja ennaku zino atatamiira, omusajja ennaku zino akeyalinga, omusajja ennaku zino alabawo omukyala n'amanya nti noono omukyala alina okuweebwa ekitiibwa ng'omuntu, kwegamba si kyangu nnyo. Nze omukyala ono namugambye agume, wabula ye kennyini ng'omukyala asobola okugendako mu basawo, mu bakyala abasawo eyo gye bali abakola ku nsonga z'abakyala, ye gwe bayinza okugaziya, kwegamba bwe bamugaziya asobole okubeera nga asobola okumira embuukuuli ya bbaawe. Wabula ekyobuwanvu kyo namugambye nti ekituufu kiri nti waliyo obupiira bwe batunda, obupiira obwo nga buziyiza omusajja okuyingiramu wenna bw'abeera nga muwanvu nnyo. Osobola okutuula ku mmeeza n'oyogera ne bbaawo n'omubuulira ekituufu. Bbaawo naye ajja kubeera ng'akiraba nti nno buli lwe muba mugenda mu kikolwa tobeera na appetite era obeera mu bweraliikirivu. Mubuulire nti nkwagala nnyo naye ensobi eri ku kintu kino tukikolere ki? Era ne mugamba nti nno bwe munaatuula mwenna n'omubuulira ensonga mujja kufuna solution. Naye kaakati ggwe ali eyo awulidde ensonga za munno ono oyinza muwa magezi ki? Kiyinza okutuuka enkya nga kiri ku ggwe.
kiyinza okutuuka enkya nga kiri ku mwana wo oba nga kiri ku mukwano gwo oba nga mu butuufu wali owuliddeko ku muntu abadde mu kizibu bwe kiti naye n'akivaamu. Akola atya? Tusaba otuwe ku ndowooza yo. Nkugambye munno n'agambye alina gwa mbuukuuli, manya alina embuukuuli, alina gwa ndogoyi ate nga muwanvu nnyo, kyokka ate appetite gy'alina nnene nnyo, bwe gye muyita stamina. Bw'amugwako kwegamba tayagala kumuvaako, kyokka omukyalo ono takyalina appetite. Era omukyalo ono mu butuufu agamba ye agenda bulungi emugga, kwegamba si mukalu, mukyala nnamazzi. Naye kituufu waliyo abasajja abalina embuukuuli, waliyo abasajja abalina kwegamba embuukuuli ate nga mpanvu, nga nnene ate nga balina amaanyi. Kituufu era omukyalo ono okukyogera si kipya, nze mbiwulidde nnyo era njogera n'abantu bangi nnyo abalina ebizibu ebiti. Anyway, ge amagezi nze ge namuwadde, eggwa ali eyawuliriza omuwa amagezi ki agataliiko sino. Mutabani wa Alice Nakakande, Emitiyana, Kalangaalo ewaffe, taata Jaden era taata Virima. Mbalamusizza agataliiko sino. Eddie Mezaya.